Abakiise abakkiririza mu kiwayi kya FDC ekye Katonga olunaku lweggulo balonze Lord Mayor Erias Lukwago ku bwa Pulezidenti w'ekibiina. Kino kyaddiridde ttabamiruka eyayitiddwa ssentebe w'ekibiina Wasswa Birigwa era ng'ayatudde ku ofiisa Dr. Kizabesigye e Katonga oluvannyuma lw'okulemesebwa okumutuuza ku Nature's Green Beach e Busabala. Mu kafubo ke tubaddemu ne Erias Lukwago atubuulidde kyagenda okusookerako mu bukulembeze bwe. NEC olukiiko n'abakulembeze abalala twatandise dda okutuula. Program tugenda kugikkanyako kuba teyina kuba yange nzekka. Nze sikkiriza mu personal agenda, nzikkiririza mu gye bayita shared vision. So ideas ezange nzirina nkyaze sharinga ne bannange era tugenda kuvaayo ne kye tukkaanyizaako yejo kuvaamu action plan tujanjulire eggwanga tugitambuze. Nze ndi muyima buyima eyakwasiddwa obuvunaanyizibwa buno okulembera bannange okumala emyezi mukaaga. Robert Sentinale omu ku bakulembeze mu kiwayi kya Najjanankumbi yategeeza olunaku lweggulo nti ebyasaliddwawo bwe byabadde n'ekigendererwa eky'okuyamba Wasswa Birigwa ne banne. Endowooza eno Lukwago agikubyemu ebituli. Ebyo byonna bibaddewo basazeewo okugenda kukuŋŋaana oba banyweddeyo ku mwenge. Lubadde lukiiko lw'abaali bemanyi, lukiiko lw'emikwano. In fact ensobi ennene gye bakoze mu luzungu bagiyita impersonation, okuyita olukiiko mu linnya ly'ekibiina ate nga si be bakulembeze baakyo. Kyo kimenya amateeka, bakimanyi. Okuva lwe twakoze decision eyo ku Katonga mu delegates conference tebannawulira kiva mu bantu. Abantu nga basanyufu, abantu nga batuwagidde, abantu nga batuweereza obubaka, abantu nga balindiridde okulaba ekkubo lye tubatwalamu, nga bazzeemu essuubi, ababadde baweddemu essuubi, nga bazzeemu okuba nga bagamba nange kaakati kansituke. Abamu kaadi abaaziteeka bagamba katuziggyeko enfuufu, abalala bagamba puliizi mufumye pulogulaamu nga bukyalitwalwawo nadda. Bangi nnyo bagamba nti ekyo kyemwakoze mwalwawo nadda, kyalibadde kyaggwa dda nga tutambula. So yoyo maloboozi ago tebagawulira, then beerimba. Tubuuziza Lukwago kiki kyasobola okukola singa abaawo okulonda okw'okuddibwamu nga FDC erina okusimbawo omuntu naddala mu kiseera kino ng'aliwo ebiwayi bibiri. Akalulu ke kakulembera nti kagenda kukyusa embeera eri mu ggwanga si y'enkulu. In fact tulwana kuzzaawo maanyi ga kalulu kuba kati akalulu tekalina maanyi. Bwe mulimu omukulu gwe tuteekeddwa okusookako. Bw'osookera ku kalulu nti bw'oyetabamu bwetabi kuba kuwerekera. Naye kuzzaawo amaanyi ga kalulu, valiyu ya kalulu, strength, amaanyi galiyo, mulamwa gwa kalulu, ekinyusi kya kalulu. Lukwagera akkiriza nti obumu bwokka bwe buyinza okuzza FDC ku ntikko wabula enjuyi zombi zirina okusooka okukkiriza okutambulira ku mulamwa gwe gumu. So bannaffe ebintu bisatu bina ebiyinza okuba nga byetutunuulidde bitugatta. Ekisooka, muwa ekitiibwa ssemateeka wa FDC, ekyo kimu. Ekyokubiri, ze bayita values, ennono z'ekibiina muziriko. Ekyokusatu, mukyali ku mugendo ogw'okulaba nti tusigukula mwami Yoweri Museveni ne famire ye n'okulaba nga bye bamaamidde mu ggwanga wano tubibaggyako, bannayuganda beddiza obuyinza bwabwe basalewo eggwanga lyabwe gye liraga ekisembayo. Mulaba nti no kyetaaga okubanga eggwanga lirimu kye tuyita equitable distribution of resources, nti ebyobugagga by'eggwanga lino nga bigabanyizibwa kyenkanyi mu bwenkanya buli omu asobole okweyagalira mu ggwanga lino. Lord Mayor, omuntu yandiyagadde okutegeera ogenda kukolera wa? Ogenda kukolera Najjanankumbi, ogenda kukolera Katonga? Nsanyukira nnyo bannaddiini naddala abakatuliki n'abakristaayo bwe boogera, bw'obabuuza ekibuuzo ekyo ndi bannange chaachi kyeki, kereziya oba kanisa kyeki? Agamba kereziya si kizimbe, kanisa si kizimbe, naye wali omwoyo mutuukirivu wewali kereziya, wewali kanisa. FDC si kizimbe Najjanankumbi, FDC wewali omwoyo gwayo. Gwe webuuze the heart and soul, the spirit ya FDC eriwa? Weri wewali FDC? Ekyo tekitegeeza nti tugenda kujjayo kizimbe kyaffe mikono gya ekyo kizimbe si kya Lukwago, si kya Nandala, si kya Poa, si kya Dr. Besize, si kyani,
kirina bammemba ba kibiina bannyini kyo. Era bw'obuuza abantu abo, ekyapa kiri luddawa n'ebirala, sijja kugenda mu bingi. Ekyo maaso ku lutimbe, omuzungu gy'ayita work in progress, omulimu tugukola era tugenda bategeeza amangu ddala ng'enteekateeka ziwedde. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.